tusaze magezi ki kubanga big times artist bwafa abalesa abaana abalesa omukyala era nga omukulu Kato Lubwama bwabadde but ebbanga liyitawo ttono n'olaba nga abaana be bazze emabega nga namwandu azeme nga buli kimu kyonna kikyankalanye tukoze tutya art industry ekoze eti omulimu omunene ogwa UNMF gwe guno gwe tuli mu kwogerako kyekirina okukolebwa nti ebintu ebisinga ensonga lwaki omuyimbi bwavaawo wata weeks bbiri abantu be nga bavaawo because fenna tulya ku currently omulimu byetukola byonna biri current tetukozeewo mbeera ya kufuna mirimu gya mukulu Kato myaka egiddako ojasanga nga yabadde abeezaawo ye famire ng'omuntu ti bw'aba avuddewo kiba kizibu nnyo okuzzaawo omuntu ng'oyo agenda emirya mu kituli eky'abantu almost 10 oba abantu abamuli emabega so twetaaga industry efuuke mulimu era gwe mulimu ogusinza otugatta wamu ffe ng'abayimbi atwagalako ogezaako okuleeta corporate ebeere byogeddeko wano emyaka nga ndaba womaneja neegezaako at federation olira omukulu kati olaba ebintu buli kintu eba process kiringa wonaakula okitegeera ekintu togenda kuzaalibwa otambulirewo ebeera process so eno federation eze olunaku olwo lwaleero ebadde tubadde ng'abayimbi tubadde tukipulaninga nga tumanyi nga tusuubira nga wonaabirawo ng'okola ng'ogamba singa tuba tuyiseewo wano ebintu bigenda tereera olunaku olwaleero tugamba mwami Kato legasi egenda kubeerawo legasi ye esobola kubeerawo nga mwami Kato n'abaana b'obutabonaabona nga waliwo music wa mwami Kato ng'akyaaninga sente abantu bonna okubeera obubi ebiseera ebisinga nga tewali sente ekirala ekizibu kye tubadde tukyalina kyekyo kulowooza nti ebintu nga tebikola nga tebisoboka nga bizibu bati twatandika amabega bize bibaawo abamu nga tuyigira ku mulimu kitegeera saawa zino ebizibu ebyo betugamba nti kati omuntu avuddewo kyekiddako kati tubirabyeko evidently yensonga lwaki guno omulundi olaba nga abayimbi bangi abekunganyiza wamu kwegamba ebizibu byetufacinze they're almost the same ate tubirabyeko visibly fe B2C saawa zino tumanyi kyetukoze ku industry tukoze music tukoze bulungi but kyangu nnyo B2C okuzikira enkya singa tufa okitegeera but naffe kyetulwanisa because tubirabye moze bayimba emyaka gye yayimba gyonna ng'atuwa kye twetaaga ne kati tukya celebratinga moze but tumuselebratinga mu bigambo tumuselebratinga nti yali wakabi famire etefuna n'ekitali kyafuna mu legacy ye ina engeri gyeri nti alinga yali yajja oyimbamu obuyimbi akole ki agende kitegeera nti ebintu ebyo tubirabyeko so ndowooza etime eno nsonga lwaki obiwulyanga byamaanyi kati time ereka etuuse webyengerera tubalinde byengereka n'ekirala temulina kubeera nnyo negative omanyi wobeera negative nga bannamawulire tuteekawo question marks ya naye ebiseera ebisinga oli mu industry okitegeera naye ekintu kyolaga abantu kyebakola ki kyebatwala kati namwe bannamawulire ebintu ebimu mulina obitereeza otegeera mutandika okuteekawo layini entuufu eraga faani eraga omuntu ayina akkiririza mu bayimbi be nti ebintu bisokola ki bisoboka ebintu byetwogerako kati ono omuvubuka yakatandika oli musajja muto otandise mu myaka 10 bw'oteebereramu era ogenda beera nga bannamawulire abalala bakola ki walaba naye naawe olina corporate ku craft wo olina ensonga lwaki w'oli era ekyo kitone kyo bodda mu kusekerera ekiganye ng'ate nawe era ekyo kigenda gana sinalabayo nammwe akikoze sinalaba era nammwe almost the same problems naawe bannamawulire bafa that's it gira nnyo togenda nze kyembala njala ogamba yes sir champion yenna bamulaba ku ngwa gyagwa n'okuyimirira okitegeera kati ebibaddewo tunulya nnyo kubigenda mu maaso bayinza abalwana omanyi buli wolwana olutalo n'obakooko mbadde saagala genda mu kintu kya federation naye muli mu kunsonsookereza nkigende omanyi lwaki tukigendamu omanyi lwaki tukigendamu ekiri wano leero nga obiraba emikolo gyonna egiri wano gigenda kuggwa leero oba ku Lwokusatu teri n'omu ku mmwe agenda kuddayo ku famire ya mwami Kato Lubwama taliyo ekitwogezaako ekya federation kiri ekintu kimu
bwavaawo bw'ati n'agenda batabani we goloza bagenda sigala kuki omusajja oyo obadde omulaba ku interviews abadde akola abadde alina ebintu bya stressing up ng'alina ekintu kyayogera ng'akyogeranga mu kusaaga naye nga gulabanga ekyokusaaga naye nga kituufu ekintu kyagamba oluseke kankubuulire teri artist alina kuba luseke taliyo kubanga craft gw'ofulumya w'amaanyi kankubuulire bano bonna abali waneno bali wakatolo bwamu ab'emizannyo bonna abayimbi nze nadde simanyi nti yayita ne Little Boss nagenza nga Little Boss agamba yamuleeta okitegeera naye gwe weewuunye katoluma yandibadde mugagga nnyo nga zino national theatres ze nga yize ng'omuntu olw'ebintu byakoze so kituluma nnyo okubanga ffe tuli wano twefuula nti tumuselebratinga naye ng'ekyamazima muze kusunga kulaba bigenda kuggwa enkya osanga omwana we babe nga basekaaseka byonna federation egenda birongoosa kyetugezaako olwanirira si labayo nedda labayo bw'oba olwanirira bannamawulire senga ono mukuba oluyi oba gwe ekkuba oluyi bannamawulire bonna bajavaayo bagambe lwaki okola ki otegeera ffe tulwanirira byaffe otegeera tulwanirira ekintu naffe kambuzeyo akabuuzo federation eno gye mwakoze esobola okubeerawo nga terina mukono gwa gavumenti definitely kisoboka nti ekisoboka kubanga ekintu kyonna kyonna okuba ekyamaanyi ebiseera ebisinga gavumenti eba leadinga ebetwala so federation official eri under the government nedda teri under the government nedda ekyo kikyamu naye erina okubaamu amaanyi gaki ga gavumenti ekitegeera amaanyi ga gavumenti galina okukola mu that is abantu bonna abali under the federation balina okubeera under the influence of the government oyambeko katono kyenjagala otegeere federation egoberera ku system ya industry gyetwagala system ogiteeka mu place system government yegicontrolling system ogiteeka in place erina obanga eri mu government laws ebintu byetwogerako byamateeka bintu byamateeka gabagibwa siffe wabula gali wansi wa government kitegeera so oba oyagala toyagala buli kimu kirina bakikoonaawo era oba oyagala oba toyagala olina kukolagana ne gavumenti abayimbi okolagana ne gavumenti kibi gwokibuuziza obuuza omukulu kakidde mbakubuuziza embuuza ekibuuzo gyakibuuzaamu alinga gamba tokolagana ne gavumenti nze mbuuziza